Anda waffe n'oleetera abafandi b'ottuuka olwana ku buko oba ofa kyoyagala ki saavudde bambi n'akyogerako it wasn't good lwa nsonga neyategeka yafiirwa nnyo ekifo kyafiirwa ebintu bingi ebintu byatambula si bulungi actually so omukulu alina kyayogedde n'atunnyonnyola era neyeetondera abafanzi be n'abagamba banange byagenda obubi mu nsonyiwe nange ndi muntu nsobya era nemererwa like anyone else so ebigambo byesigenda kuba nga tembiddamu ensuubira ajja bikutegesesa bulungi namwe bafaani byabeeyo mu musonyiwe I know you people abava your side mwagala nnyo BBS Terifina so thank you so much this is what Eddie Samusuza had to say about the saga. Saaganye kuyimba kubanga nayimbye n'agimanyi kikulaga nti era nadenze kuyimba nze nakayimba aliwo emirundi mingi n'ebiseera ebisinga nyingira ku stage ku mukaaga kitundu 7 wentera okuyimbya ku stage so waliwo abayimbi badde balina osookawo kati nze nga ndi mu hotel ninze ziwera tuli ssaawa nga 5 kitundu ngende back stage so nade neetegese by ssaawa 5 kuba nasuze ku hotel ya Honorable Anite ati nga ndi mu kwetegeka nfulume ngende ku show ssaawa 5 nimanga nti kiri eri kitokotasi kisandikire ku ssaawa 5 ndowooza nawe olaba nti honestly what could I do nade nyina okulinda abayimbi ba locals ba performing abe ku ground then I come after naye ssaawa 5 kitundu by mukaaga nga buli kimu bigamba I don't even know why naye that's what happened kunze nkimanyi eri abantu bangi ab'emwaluwo ababaddemu eyo show nga nakati beebuza why and what could this happen it is the same question I have why ku ssaawa 5 why you understand abayimbi badde tebayimbye aba locals yes I understand but still ssaawa 5 okuba nti embeera eyo yonna yatuusewo okusa kuba batandise okwekyanga ssaawa emu nga bayombera ku miryango ani yalingira mu booking anatayingira promoter batandise omusiba ssaawa 12 kwemu ono amutawuli bwamuzaayo mu kkomero ono bwamutawuli bwamuzaayo ne bavaeyo ne bajja ne badda ku booking ani asookamu ani addamu ani akola biki awona ekikonde bwe kyavudde ebweru kyazze munda okitegeera ng'abantu bakyalina mu line I'm telling you my brother olaba abantu abadde mu show babadde batono abantu abadde mu line badde basinga bali mu ndobungi kwegamba I don't know my man I don't know simanyi kyakugamba yali yeewola ssente okuva ku bantu ab'enjawulo ng'abasuubiza nti bajja kusolooza then oluvannyuma beesasule ab'ebyuma bamanerenda ba local artist TV and radio simanyi venue owner simanyi ate baani waliwo be yali service providers waliwo be yali yagula bamugula simanyi oba paido baluddawa nabo teyaba waliwo abaali bamugula epakwaki waliwo aba nga ye yabagamba nti ndeeta kenzo naye nga ziteyangamba nako nze nali nyina kuyimba Jumani aluwa pakwaki naye nga ate yakwata simanyi n'ewalala osegeera abo nabo abo be basooka omuyingiza mu kaduukulu kwegamba kyali bwali nga kito naye nafunyemu ekyokuyiga nayize nti we should not kati ku level kwentuuse nze ndowooza I need to start doing this show myself over with the promoter I trust and we need to work on an agreement nga ffe tumugenda nti ogenda kukola kino nekino kubanga kati imagine nze weda imagining abantu bange oli avudde gyavudde asasudde atudde agenda olaba akacupa kagira kati muntu ali innocent you know I need to do something about it and can't learn management yange tulabe ekyokola but I promise the people of Arua I need to compensate them I'm going to do whatever I can to go back and I do that show nja kuleeta ebyuma all my sound from Kampala everything from Kampala everything to make sure I will talk to the local artist on ground I'll even go with some of my friends from Kampala we need to compensate the people of Arua amanyi neddoboozi bampita Branik Benzi ali musajja muyimbi eyo show nagibaddeko nze omu ku bayimbi abadde balina okugiyimbako kimanyi Eddie Kenzo alina okunyira ku stage ssaawa nga 6 kitundu ku ssaawa 7 naye balance ne bamuwa ku ssaawa nga 5 ekitundu saba yeetereza gyayimbe nga teri muyimbi yayimbe batebeeza bagumikiza okuva ku ssaawa 12 paka ssaawa 5 teri muyimbi yayimbye teri MC yaze ku stage abantu nga bali board nga beekyanze kati Kenzo abatuuka ku ssaawa 6 wezitize nnyini backstage ayimbe olutala ne lutandika olw'amaanyi nga ne poliisi eriwo n'amagye batono dukoni